Yes, we were nyo gwe munange andaba Rogers message okutu sako business tips, business ideas, business ezifuna, business ezikora na inga abantu. Tebazi tegera urunji, bazi tuara for granted. Ngorua lero, nenda kuletira business ya pool table. Walioma nyinti pool table, ekora okusinga boda boda. Pool table, esoke lwako ya Super 8 Entertainment, egura milioni mune chitundu. Pool table enunji ejibaita Super League made in Uganda egura milioni 3 n'ekitundu. Nenga esobola okora katwe mitwalo 5 ku mitwalo 10 per day webanga eri mu kifo ekirungi ngate eri easy to manage or spending room teta ga service wa bay teina accident teina risk kugura rumu toli damu. So gwewe na abade atachiruza ngako obagwe na abade achiruza ko katonongo chibusa busa. Njagara owulirize bulungi ngenda kubulira business ya pool table engeri jekora mu sente nawe ogenda kwewunya. Genda maso subscribing, genda maso liking, genda maso onyige notification bell tubenga tutambulira wa munga buli video jente kayo gwe asoka okujifuna. So business ya pool table nkugambi waliwo emeza za types nyingi naye nkuwaddeko example. Walo emeza etandikirwako eriko Super 8 Entertainment ya milioni emu n'ekitundu. Waliwo eno Super League made in Uganda ya milioni 3 n'ekitundu. Singa ogura eno Super 8 Entertainment ebegenda kukora wakati we mitwalo 3 ku mitwalo 5 per day. Singa ogura Super League made in Uganda ya milioni 3 kitundu ebegenda kukora mitwalo 5 ku mitwalo 10 per day. Ensonga lwaki eno Super League eyingiza mangu emipiira eri accurate game zigwamu mangu. Bino ebintu mbyogerako nga mazo kubikorako research bina kone experience. So wewe na wena abadaruza ku business joinzo kuteka mu sente yeno business je nkugamba chobo kora chiri chimu kunganya capital wo nga bwe nkugambye. Genda maso ufune ekifo ekirimu abavubuka bangi abagaraji ababoda boda aba university abana ba masomero ba college aba university abas institute nga babero mu mukatauni tauni mu town obera bizu bucyakalirwamu ofunemu yes ngo mazo kufuna ekifo kirevolinge burungi ulete meza zo uzitekewo eneye mu kitundu ya 5-5 utekeweno ya yesa tutundu Super League ya 10-10 ekifo kiteke ko shade burungi uzirevolinge burungi uziteke ko runo rugoyi uruserera urudusa mangu emipira nge mpira jitambura speed jinywa tejiku bakatama jinywa bunywi game zibazigwa mu mangu game uliwe gwa mangu noyongera mwenda noyongera mwenda noyongera mwenda kati omuntu we bamukuba mangu na gwamu ayongera mu buli mochimaiti Uganda yafe abavubuka banji era abavubuka bagaranyo ebintu bya leisure. So eyo eri mu industry ya leisure funa ebifo ebiri kumpi na mabara ebiri kumpi na maklabu ebiri kumpi ne washing bay ebiri ba mu university oba ogenda okukora sente business eno oba ogikoze osoba n'okuteeka ke ebyokunywa nga bwe bazannya nga bwe banywa ne ku byokunywa mpora mpora. Eno business nze njitegeera bulungi wano njogera ku bintu byentegeera ebiri proven. Soogera bwogezi kumala budde osobola ofuna ekifo kya 10-15 niwe kiba kyabiri oba osobola okikora kati eneemu esobola okukola 3-5 enenda esobola okukola 5-10 pade usoro kubya kubyamu kukarutuletayo noraba obero kumyawo sentezo mu bwangu oli wagulira boda boda ya milioni 5 nga basoro mu kubakata yimbwa obani polisi ya mukute wano purute bote bakurisi ospending arumu chigwa genda ochitandike ko sigenda kuchogerera nyo olwalero kinocho kiri self explanatory oboyagadde wekolerako oyagadde oteka ko umwana after all ibinusu abisindika mune bigwa muri munda so teri ko gamba nti bakuba nibo batoliwo ugikora nga side hustle gujja buzine shimuzo kawungeze kugura oba after week kugura okuraba sente zirimu. So we bale nyo kugoberera kwagaranyo kama